okusinziira ku byafaayo by'ensi yonna radio yali yatandika dda oluvannyuma lwa ssematale eyasooka era nga y'emu ku ngeri abalwanyi mu ntalo gye baakozesangamu okufuna wamu n'okusaasaanya amawulire mu ntalo newankubadde nga amabaluwa n'empapula z'amawulire ezo ezaasooka wano mu Uganda radio yatuukayo mu biseera bya 1993 era ng'ezimu ku radio zinnansangwa kuliko radio ya Kaboozi, radio 1 Sanyo FM wamu ne radio Simba. Amina Nabuule Kajimungo n'amaze emyaka 18 mu radio ng'onaasoma amawulire era nga musomesa waago agamba olunaku lwa radio mu nsi yonna lutegeeza kinene nnyo eri bo ng'abakola mu radio nga wano beefumiitiriza ku lugendo lwe batambudde mu radio naddala wano mu Uganda. Radio ekyuse. Radio gye twamanyanga eyedda si ye radio kati eriko kati. Radio eyedda nga ye radio gy'oteekako n'owulira amawulire nti sawa musanve z'amawulire zituuse n'oteekako n'owulira amawulire. Bw'omala okuwulira amawulire ago ne bagiggyako nga radio egenda neyeebaka obijjukira. Anti kati mmwe ab'emiti gino tubabuulira bubuulizi naye kati radio y'ennaku zino tutaddemu nnyo entertainment. Koni Naluggwa gwe tusanze ng'akakkala by'emirimu gye nga yatandika okukola mu radio mu mwaka gwa 1998 agambye dda nga radio zaakajja kuno abakyala baali tebaweebwa mukisa kukola mu radio olw'ekikula kyabwe kyokka nga n'abaafuna omukisa gw'okukoleramu bava olwanga era olunaku luno olumujjukiza bingi. Naye ng'abakyala okukola mu radio tekyabeeranga nga bw'okiraba kati tekyabeeranga oba common nga kibeera unique ate nga bw'omala okufuna omulimu ng'oli mukyala ofunye mu radio ng'abantu bagamba malaaya oyo malaaya akolera n'abasajja aleekaanireeyo. Ku ky'omutindo gw'abannamawulire ba radio ogusereba buli lunaku newankubadde nga zo radio zikula waguma kisuule ng'ono ku radio Simba mazeeko emyaka egisukka mu 20 ng'aweereza agamba ekizibu kino kiva kubamu kubayingira mu mulimo guno okubanga tebalina bugumiikiriza ate abamu ebigendererwa byabwe okubanga tebitegeerekeka. Kati njawulo eriwo eri nti okusooka okwagala kw'abantu omulimu gwa radio n'okukozesa emitwe gyabwe okuyiiya ffe abaayingiramu nga tusanzeemu bali abalala abaatusooka kyatuyamba nnyo okutegeera tukwata lugendo ki oba luguudo ki mu nsonga ezikwatagana n'ebyo bye tugenda okukola mu mirimu gyaffe. Emmanuel Okela ng'ono y'omu ku beebuuzibwako ku nsonga za radio wano mu ggwanga era ng'ono musunsizi w'amawulire agamba newankubadde nga radio ekuza era ekyusa olwa tekinologiya yazze kyokka okusoomooza okuli mu mbeera eno kwe kuba nti okuyingiza ssente nga bayita ku mitimbagano egy'enjawulo okwongera kubeera kuzibu. So tutaddemu ssente naye nga tevamu. So it is good etuyamba nnyo okukola ki okuimproving our communication, our presence, our branding, everything naye in terms of okugiggyamu ssente it's not easy. Bwe batyo bawadde abatandika obutandisi radio amagezi ag'okubayambako okufuuka abettutumu era ab'enjawulo mu buweereza bwabwe olwo kibayambeko okufuuka baserinnya wamu n'okufuna mu mulimu guno. Yagala ky'okola ebiseera ebisinga buli bw'oyagala ky'okola buli kimu kyanguwa. Every technological change advancement wejja olina okubeera ng'obala in 5 years what is that this is going to change with what I do now. Eddoboozi lyo oli spicing otya okusobola okunyumira omuntu akuwulira because radio tebatulaba naye batuwulira. Faayo nnyo okuyiga n'okuyigira ku bantu abamu oba beweegomba. Radio empandiise kaakati zisukka mu 3 era ng'olugendo lwa radio luviira ddala ku tape amayinja amanda okutuuka ku mutimbagano kwe ziri ensangi zino. Hasif Sekiwunga, BBS Terefayina, Ageesigika.